tuli ku National Theatre. Muze kola ki? Mu butuufu olwaleero ekitulese ku National Theatre nzeze kuyomba olunaku olwaleero. Lwaki? Tubadde tumanyi nti olwaleero lwe tugenda okulonda. Akalulu baakasazizzaamu mbu tetugenda kulonda olunaku olwaleero. So kituuze okumanya nti lwaki akalulu kayongezeddwayo. Ffe twabadde twategese dda ba agensi baffe bonna bonna okuva mu clusters ez'enjawulo. Tutaddemu essente empitirivu. A person like me mbadde nsubira nti akalulu kange n'okuwangula nawangudde dda nagolodde dda amasuuti. N'ebyokulya nabiguze dente naziguze dda abantu ze balina okukola ki. Naye olwaleero okujja wano ku ssente ze tutaddemu oku bantu batugamba nti akalulu tekaliyo. Era leero kye ŋŋenda okubuuza Electoral Commission lwaki akalulu kongezeddwayo. Ati mulimu omuyimbi omukandidati munamu omu yavuddeyo n'akompulinga n'agamba nti ye enkala z'abalonzi oba ebyabukono. Kakati olwaleero nze kye njagala okugamba kandidati gwe gw'oyogerako Saha. Ebyo byawuza nti empapula takola ki. Ebyo yeekutte ku bisubi ali mu kuzannya tepo. Yatya dda. Kyoba omanyanze Saha olwandaba mu kalulu nti Lord Bitem azze mu kalulu. Obuweereza bwange abumanyi. Kuba natandika okuweereza nga naye kennyini akyali muto. So mu mbeera eyo eri bw'eti debate esooka taze. Debate eyokubiri taze. Eyokusatu talabiseeko. Kati abagamba ki Electoral Commission oba talina mateeka gasobola ku disqualifying muntu oyo ekola ki. Electoral Commission etule ne police board bamuwandikire ebbaluwa ave mu kalulu ekyo nakyo tukimanye. Saha ng'omukuba nnyo ino obuzibu naye. Si kumukuba. Naye nze ndaba nsobeddwa olw'ensonga ki nti Saha weno olwaleero tubadde tulina kulonda bulunzi. Olwaleero tubadde tutegeera ani president wa UMA. Abantu eyo wansi buli omu agamba atuwe Lord Bitem, tuwe Lord Bitem. Lwaki? Lord Bitem bamulabyemu obukulembeze. Musajja mukulu. Ati ne King Saha yagaana era naye abantu bagaba wa Saha. Ati kati we baba bamuwa lwaki odojinga debate. Ogamba okubeera n'ojja mawulire nti bannangenze. No. Jangu abantu bawulire biki by'oyogera. Eno tuli mu Uganda. Lord Bitem omuntu alayinza oga Lord Bitem alina nnyimba ki? Olina nnyimba mmeka? Michael. Omuntu ambuuza ekintu ekyo abantu abasinga obungi. Ntera obbagamba nti nze nnyina ennyimba 10 audio. Ennyimba ezange mulimu ennyimba ez'ennyimba ezange Namuddu we yakubira awo. Abantu bonna abantu buli gw'osanga kati nze debate gye nabaddemu. Abantu bankubidde amasimu okuva e USA, okuva e UK, okuva e Jamaica. Everywhere around the world nga bangamba okyaliyo kulembera abantu. Naye ate mabegaka otwala bebekulu nga yagamba takumanyi. Ate era n'amala n'addamu n'akuba essimu n'agamba tata nsonyi wankumanyi. Kati omuntu abeera takumanyi ng'olredi namukolera videos nnya kadekta wa NX30 oba aba yeetaaga ki ekirala. Kaddemwako. Omwana David Lutalo gwe wagamba gwe asooka okukolera launch naye yagamba takumanyi. Kati olwaliro takumanyi takulabanga nako tulina ky'otugamba. Atuwulira omuntu yenna bw'afuuka ow'amaanyi abantu tebaagala history waabwe w'emabega. Ate ng'olwaliro history yafuula omuntu ow'akabi. Naye yakubira ku ssimu. Ani David? David tankubirangako ku ssimu. Naye ate nayogerako ne kuba promoters aba babiri. Nenjogera nabo kuba kye nali ngenda okukola nali ngenda kukwata Prince Tigwe nayogerako mulete. Naye ate nze ekyo si kye njagala. Nze okwogera kw ekyo ekintu ndaga omukululo gwange wa GMPC. Kakyogamba ne alima n'amakulu asobola okuneega. Lwaki abantu bakwegaana nnyo? Abantu bakimanyi wane Uganda abantu kye baagala people are selfish. Beyagaliza bokka. Kati oli okulaba Lord Bitem gwe yali asuubira nti yamusuula eri mu kasasiro. Olwaleero yagenda okuba president wa UMA. Awulira ng'omutima gwagala mukutuka. So mu mbeera eyo ebyogenda bisanga bingi. Lord Bitem nga tuze ku mbeera yaako. Saha wana kulya ogenda kukola otya? King Saha tasobola kulya. Naye in case kubanga bwe weesimba mu kalulu mubaamu awangula ne gwe bawangula. Naye olwedde ye namuwangudde dda ku lw'ensonga ne mu debate tajja. Kati oyo tomumbuulira. Omulala ye abantu baamugaana. Kati ye siina kye mwogerako kirala. Olutalo talulimu. Aliwa yenna oyo. Sindi. Yoyo ndowooza. Abantu baakola ki? Baamugaana. Lord Bitem nga tuze ku side yaako. Ye Saha yavaayo ne baalo yabe n'agamba nti ye takkirize lwaki nomination zima gwane masaya nga bakyawandiika abantu. Ekyo kyogerako ki? Obujulizi bwaba yabuleeta. Ekintu kyonna kye batutte mu kkooti nze mba sikirizibwa kukyogerako. Naye olwaleero naye kennyini agamba nti yaleeta ba looyazi be
omuntu so kati nze nnyina okuleeta ba lawyer kuba mbadde mu debate zonna mparticipate nze mu buli kintu kyonna kati yaleeta ba lawyer abawezeeki era yagamba okulonda akalulu online tachikiriza kidi ayagala akalulu ka mugongo ekyekya online nange nabadde nkikola ki nabadde nkikuba nga nkiwakanya naye ate bo bennyini abato nze nnaku zino badde bandi bubi oli wa anilogo beyita abadigito kati bajje mu anilogo nabakuba nina nabakubira mu digito naye omuntu alaba yali ebuza Lord Bitem yenga ayogeza amaanyi bulala yesigudde ki kyenesigudde kiri kimu nti abantu bampadde obuwagizi owangudde gwomanyi abavubuka bennyini omanyi abayimbi bennyina esimu eno eri wano sinza jute abakuwagira tobogera baani boyina abamanyi anti kakati ebintu bino Biachia. Atuli ati rabi mula ba beba ba abagamba ati muna ifegwe tu teka mu kodi tezibara. Kodi jebatua. Mbo ichaba sabu ya jiteka mwe gamba. Nani member. Akaru kano chiko meke ya nchi gami wante kagenda kubeda yu. Hey. Reaction yege na abachi. Atemba debuli na kundi mkaruru kano. Nse reaction yange ya kutambula kugenda kusome saba imbi na kulaba ngenda baya ambani. Ataka lute kagenda buta beda yu. Kubanga bano Electoral Commission bwe gamba enonya sente tulina abayimbi abafunye ka sente babatukirire batuyambe Lord Bitem mugembera gamba ati akaluka naka online goka kiririza mu nti tekabibwe akaluka sobolo okubibwa naye olwaleero enswa bwe kyuse gundi nga nawo kyuse envubo nze mbadde mu kimu anlogo kati mbakubira mu digito kati gobo ngamba ati deera basajja balemeddeko tebalina sente nti kaki Kadigito nga nangi kati gomanyi olwalero bwenkujja wano okutwale ku ttiimu gye mbadde ntegese ebadde egenda okumonitoringa akalulu kange mu bbanga olina ne ttiimu ahabe ttiimu ttiimu abantu kumi batudde butuzi bwe bati balinze yes bwe kakwatemu oba kayita mu bbanga oba kayitawa owulire they and then ebyuma bigenda kuba oyina waliwo wagamye kensa mu lunnyanja era kuzoera omulabo obulunnyanja si bubi era ye neye kenyini tacheega simane wamukwatako oyo nkubulidde nkwataije namukwatako otya nti ye kenyini yayina olutalo n'abayimbi be yayina nabo olutalo na ye okubagatta nalinze eyagatta abantu abo bonna ye litafaali lye mubalaka erirye sina kirala yes tewamujja mu kyalo Ati mchalo, entebe si chalo. Hei, na hika tigera. Na yachi manji ndi mzeiwe. Ilamu ngendo mga ambako, ngendo mga ambako ngu mwana, mwge gwe bas, vau. Niyo mwana na umuzade, mbira nyengesu. Hanti katibu olama, mbira nyengesu, mwana na umuzade. Mwana kuwachi tiwa. Mwana, in fact, inecho na cho, ngenda kuti mga amba. Ngenda kumuga amba, anti pulizi saka. Saha. Yena mwitemi hundi ngeta nge, please. Bwana bata itava? Nangi nilogambe tipwati. Haka mkavudemu, tata kakakakulembe. Mkula ya seba. Mkugambe chivalwanyi sochimanyi. Benyuma. Benyuma bonga bo. Benyuma batia. Emiya hakajiva sumbua. Neka tiolo halinunzo msaji omkulu ngeenda kuda wali. Njugire na boba ulienti ye mzee ya tugamba. Yes. Tunolukole ebintu byetukola. Kati in fact webayombe demo digito zawe digito kati wetudda muka analog ngenda pakola cha baba singa ne nyimba nyimba zonzi basinga ate okubera ne hit kati nze nyina celebrity songs nemwe muwoli wa imba na imba simakola bino kola ne nyimba 10 enyimba za kati ozimanya abantu ze bayimba enyimba ze bayimba ozimanya ti yabyo rona buka nadeno naderi na yeffe twakuhanga kati nzo lwalero kugamba ekintu kimu Mubana abali wano ngonkwasiza microphone kati raga kingisa ku stage akingisa te tuimba style ate wetudda mu choku yimba musajja ali so talented echo I admit it ana talent ategwa ina rapa ebiyo nene bitandika nali rapa nkubye raga nkubye reggae chota kubye everything kati nze sawe no wetuli nyingira buyingize studio test me Nino luimba lwengendo okutala lwengendo okufuluma. Luli kalulu. Okulaga abantu nti Bitem alina talent. Yes. Enyimba ziri bbiri waliwo olala baluyita my president olala nze president. Yep. Lugenda fuluma bwanti manyi ngenda kuwangula period. Waguze dente. Omutumbu sajja. Bagira ti.
kange nze osa akalulu keyongeddeyo ekireesa akalulu okweyongerayo nze sikitegeddesembadde nti abantu bange abalonzi bange bonna babadde bakkiriza dda nga tuli mu kulonda tugenda kulonda era nga nze neetegese kimu kugenda kuwangula kalulu kyenzudde kiri ekintu kimu nti ba opponents bange bonna batiitiizi bonna bantya Saha olwaleero in fact abaddewo atambudde akoze ki atambudde agenze debates bili zonna tazibaddeemu which means nti yatunula ng'alaba nti aa kandekere Bitem asobole okulaba ng'akola ki ng'akulembera abayimbi sindi nga sindi de olwaleero wano mu meeting taliwo mu debate yaliwo naye era abaana bamugaatukola ki wumulamu n'omulala akole ki n'omulala je So olwaleero nze mbagamba olunaku olusaliddwawo olwaleero lwe batugamba nti tugenda okulonda kasa lutuuka ne lweyongerayo ngenda kwerangirira bwerangirizi olwaleero tuno tetuli mu English competition kakati olwaleero aba Nigeria bonna basungu bonna bamanyi olusungu nawe kenyini ambuuza olwaleero mbuuza mu luganda wali badde ombuuza mu luzungu nekudda mu lusungu Kakati olwaleero mpulirayo hits z'oluzungu mmeka ze tuyina e Uganda. Abantu mubabuulire abantu bategeere bwe tunaagenda mu parliament katwogere oluzungu. Saha weno tucommunicatinga n'abantu baffe abali ku ground abategeera biki bye twogera. Okay, olwaleero katugamba bwe nti waliwo weetaagisa nti weetaaga luzungu gwayagala oluzungu kola interview ompite ongambe nti kakati semu addressing abantu mu luzungu oluzungu tulwogere balonzi ki abakutuukiridde abe mulugunya abayimbi b'emakindi mulimu bino ebintu tubijjemu okuzanya ebintu tubitwale nga biri serious okuyimba kuno kwe mulaba kuvudde wala nti olwaleero ekintu kye twetaaga kiri ekintu eki twetaaga mukulembeze abantu abamu muli mu nsungu abalala mujja bugamba tomanyiddwa so mubuuze ebintu ebikwatagana na lwaki meeting gye tubaddemu babadde nga batusomesa kubanga tubadde n'ekintu ekigamba nti akalulu kagenda kubeera scientific oba akalulu ak'okulonda ku mugongo ekyo mbadde nzikiriziganya ne Saha 100% nga nange njagala kalulu ka mu mugongo nosikiriza bwe tumaliriza no embeera eri bweti nti bwe tumaliriza akalulu ak'omugongo then mbadde nnyina ebibuuzo bye njagala okubuuza abantu be neesimbye nawo mbuuze Saha lwaki mu debates tojja lwaki otya lwaki Saha agambye alina booking nyingi gwe z'otayina ati olwaleero kati ozowulira ebintu bye bayita ti booking fe batubookinga batubookinga mu kuyimba batubookinga mu businesses endala ze tukola naye olwaleero ekintu oba okiwadde obudde kiwa obudde nze ogwolaba ndi businessman nakola dda ndi musajja mukulu bwe nzija mu music okumaliriza tetunaba kumaliriza bulungi kuba kyenjagala okusaba police board ntumiza looya wange jja nti akalulu we baddamu okukongerayo nze kennyini ngenda kwerangirira.